Atama tu chadachi ye atidde okwetondera omukulu Bobi Wine oluvanyuma te olw'okumuwaayiriza nti yali yamuwa obukadde 50 olwo akkirize amoche pasi ate ku mabeere. PROJOURN Media kadde kamawulire omupya teweerabiranga osubscribinga n'okulikinga video olwo n'okommentinga endowooza yo nga story ogiwulidde bulungi nnyo. Ate ye omukulu amanyiddwa nga Eric Mwesigwa atava mu mawulire ensangi zino kyaddaaki era yakomyewo nabanga olunaku olwaleero ku Sanyuka TV yavuddeyo n'ategeeza eggwanga tekituufu kiri nti sikubirangako Bobi Wine kasimu kubanga mwetondera olw'ekyo kye namutuusaako ye n'ekibiina kye ekya Nuupu. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti nalumiriza ekibiina kya Nuupu naye nkimanyi Bobi Wine ono musajja mugezi era yakitegeera nti abakulu bano omwali Felix Kulaije n'abasajja ba gavumenti bankozesa ensobi nga bagamba nti njogere nti ate aba security si be bantu kyalinga wabula abannupu be bantu kyalinga nga bansuubiza obukadde 50 kwe kunteekako paasi ezanjokya. Eric Mwesigwa akoze confession eno ate wali ku Sanyuka TV ngakakasa eggwanga nti yonna Bobi Wine gyali amazima matuufu ansonyiwe namwogerako ebyanjwanjwa namuwayiriza okubanga yanjokya paasi naye ng'aba security be baali bampa omusimbi olwo muwayirize. PROJOURN Media omupya subscribing atweyongereyo.